otumanyira mu mpewo za Buganda wadde empewo za feze emisambwa nennono Kyagulanyi gwe gyalonda katasobola kuddira mpewo za Buganda zitamba sajja banyaluwanda nga kenyini oli mulundi mukandoni Silivia tuza kengala biyo Nechidara, nabagamba mchalo uli omulogo we, nembagamba nti omulogo wono bafuna misunderstanding. Gendele msitesa usacha abeira, yadayo iruwele wabwe, omulogo baita, ono mchalo omulogo, bwanga mumbeja bwanga, yeito mumbeja. Ono mumbeja bwanga, stiru na ye, bafuna putakale Museveni, ngempeo zimazo bachankana na kutepicha kuatagana. Ero mchalo msita usi yaduka yo, yadaye wawe lwero jari. Tebacha kuatagana kubanga, Ebintu byabasobako. Remember nabagambye, ntibobo liko blessings za Katonda. Oliko blessings ze mikisa jewa mwene jaba jajabu. Abale batandisa okwekuba. Chagula nubati sentamu abale batandisa okwekuba physically. Nabagambye olimba dena tandika video. Ntibe muna baku social media right now. 70% bitufu. Na yefe tubinabenga diversion ni echo nchibagambi dawo. 70% bitufu nemwe mbitunule nga diversion tembi concentrating ako so omusa wono na yaduka ama ebitega mayembe misambwa ja mutoloka kota yijisa solo mukiriza mu 7 kubanga jako wa echo muchitegedde bulungi nti emisambwa najo jako wa ngenze kuchirala njagala kulabula omuchala gobaita Sylvia Mukandoni Eyeyita Sylvia Namutebi omukyalo mulundi eyagambye nti ogenda genda ku biggwa bya Buganda n'ensozi ng'okubira omusajja omunyarwanda yoseri tibahabulwa lutabaisirwa ng'ogenda mutwala mu nsozi za Buganda musimanyo demo muwongeyo afune emikisa gy'abajjajja njagala kulabula mukazi gw'omulundi wetu zeko wansi nakugamba bw'oli mukazi ng'owera Tambula ngo Omuganda. Ebigere bisatu ngodde. Nye chikile chumungo de mabega. Kuwanga na chita uguwesi bako ganti yali chita uo. Gwenda kubu ulire wa mwe. Saidi zebo gerere. Kuwa ita mukala ziya kwega na takumanyi. Nga nechi jacha chita utu sula chiso nga kuchiri. Kuwanga chase tera. Tetuagala kuda mutu manjina mumpeo za Buganda. Wadde mpeo za feze misambwa nenono. Chagula nyugwe jaro onda. Katasobola kuddira mpewo za Buganda ziri tambasajja banyaluwanda nga kenyini oli mulundi mukandoni Sylvia tuza kengala biyo njera kulagira abantu bonna bali ku biggwa bya Buganda ku nsozi n'embibira wonna gye muli we mulabira omukyalo ono nga ajja abetegera ajja azunga n'ebisikaati musindikire emboko musindikire namuzina ajja kitegera kuba nabagamba ono taliko wadde empewo n'emwe nyimpi wadde omusambwa wadde omuzimu wadde yefula mukazi Muganda ono e Sylvia Mukandoni so Sylvia Namutebi Omuchara mulundi ne mission ezamu tesa Buganda twazimanya kuchankana nyampewo. Yensonga lwaki mission ya soko musindiki wako yali ya kujawo yali awongere poza Buganda zona gubaitanga Beni Guru. Ono yali ono bamusindika house galwa Beni Guru na maana amuchizanga mission na musabe na mwade mission na bajawo Beni Guru. Soka ti mission tali na wadomu zimu. Boboga nti ogabe dagali oluzalo wazala kana kamuga kuandiga. Gulwaki tozalango ogabe dagali oluzalo ogaba ne mikisa. Nesende zonazo ina za state house. Echo tuchimanyi. Genda ango zunga tugenda kuyi mbuli ya kati. Kupati tuliba kovu. Tetu wakana tumanyira. Mutu manyide banga. Nga muja mutu siru wali lako. Mutu wale mpeo za fe. Muzuko na mabichamu. Abane mpeo zibalumo. Buganda buchi ankaranye. Kati gomokazi gomurundi. Sylvia Mukandoni. Eita mama namu. Sylvia Namutebi. Walai tuine chigwa chekutu kusanga hoja tulia. Mpeo za ronze chagula. Ate ya zena wabu lutabaro. Kujajabu butufu. Na wabu rutabalo mburangi ngesiyo ne ulira emizimu juwe. Katugwe tudamunga tukula ne mparata yone mukama otu mparata yoseidi. Tiba haburu mwenye Rwanda. Mugenzi mugina musa vila mi. Odanga yo. Bagenda baku bakati. Kubaba na bata busi. Musumedi mundi mwara wa mukarazo wa mukarazi ya kwega na tazara warundi. Uli mukazi murundi. Chovola bane muganda wo. Oli kulana ma bonna. Bachi tegina tuwa bategira. Ne bao simeka wona jumba. Bonna barundi bali mpeo za Buganda. Abaganda bonna mwabatta mwabafutiza ne mutandika okubanga mutandika okubeera mu bintu bino gw'ogamba nti ogaba eddagala oluzaalo n'emikisa waki tozaala omwana wazaala omu toyinanda mubuzaabuzaana abantu gwe Sylvia Mukandoni we umuzeeko yeyita maama fina simayisiriva Namutebi emizimu gya Buganda n'emisambwa gyalonzera obati Kyagulanyi sentamu n'olutalaba oluyamaze odduwaaba kati ojja ozunga bajja kuba ezo sikati naga amagulu agakulinga ng'emite agakulinga ng'omutego gw'enkwale ojja tuwulira kana atufaamu
Kati nno wano wewali okulya n'okukomba essowaani. Mbagambyeko keri video ng'etandika nti eggwanga Uganda liri mu katyabaga akatatebeka. Yosefu Tabaisiro mutabani wa Karekezi ng'akolagana ne babbi banne baasazeewo okuyisa.